government of humanity. Olwaleero Palamenti esiimye emirimu egyali gikolebwa omugenzi Rebecca Cheptegei eyali omuddusi w'emisinde gye mubunabyalo ono nga yafa oluvanyuma lwa bba okumutta bwe yamuyiira amafuta ne amukolezaako omuliro ng'obuzibu bwava ku njawukana oba obutakkaanya ku ttaka. Minisita omubeezi w'ebyemizannyo Peter Ogwang bw'abadde aleeta ekiteeso eky'okusima Cheptegei asabye gavumenti okulwanyisa obuwangwa obuwa ennyo abasajja obuyinza ku bwannannyini ku bintu eby'enjawulo mu maka. For that, some of us men still want to believe we have ownership of the monies of these children of our wives, which I want to confirm here as to us men. Please, can we accept to work hard so that what belongs to us is ours and what belongs to our wives is for them? Ono era ayagala gavumenti eteeka amaanyi mu kulwanyisa obutabanguko mu maka. We must denounce domestic violence, gender-based violence. We must denounce. You might find there are even some of our colleagues who go through that. Yes, especially females, but also including some men. Ogwanga agamba nti agenda kukyalira amaka ag'enjawulo omuva abaddusi naddala ku mutendera gw'eggwanga okulaba ng'abamanyisa akabi akali mu butabanguko naddala okulwanira ebintu eby'omu maka. And I want to confirm before the floor of this house, I am going back to go to meet all the families of these elite athletes, specifically ladies, to begin addressing some of these challenges amongst them with their spouses and their family members. Our Honorable Minister and the government, to end these injustices and to end this character where our athletes are losing properties, are losing lives in Kenya, we should focus more of improving our training facilities here. Rebecca Cheptegei okuttibwa mu ggwanga lya Kenya yafuuka omukazi owookusatu okufiira mu ggwanga eryo omuddusi w'emisinde ng'Entabwe eva kunkaayana ku bwannannyini ku bintu by'omu maka. Nze Jumakiri ya ku lwa NTV wano mu Kampala.